Ekitongole kya KCC n'aba UNRA bali mu kaweefube okusengula abazzi abadde bakolera amabbali g'ekkubo ly'e Nsambya n'ekigendererwa eky'okubazza mu kifo gavumenti yabawa. Ekisangibwa ekigo ekiwezaako yiika nnamba kisobozesa okukola ebintu ebituuka n'omutindo mu katale k'ensi yonna n'omulimu gw'okugaziya oluguudo lw'e Nsambya gwene maaso kigendeze ne kumujjuza omu nkola ya Smart City. KCC nga bakulembeddwa amateekerateekera ekibuga Agaba Villey nga bayambibwako poliisi omulimu gw'okusengula abaazimba okukwasiza amaanyi okubatwala ekigo nga beeyambisa emmotoka bya poliisi bakira ebirabiddwako nga bebatikka n'ebyabwe okubatwala okwolekera ekifo ekijja. Kiseera kino ekifo kisigadde kikalu ng'abadde basigazaawo ebintu balabiddwako nga babijjawo. Agaba ategeeza nti mu nkola ya Smart City baagala okulaba nga balongoosa ekifo kino kyetukwalina omutindo. Nga bamulaba okutandikira wansi eri aba UNRA ne kontrakita baateeseewo ebyuma ebyo ebiraga nti wano bagenda kutandika kukola. Era paati esigadde eno UNRA wetagenda okutuuka KCC ye egenda kujja ekole eno road reserve ekize ku mutindo gw'ebibuga ebirala. Tuseeko mu kifo gavumenti gye basengulidde era tusanze ababazzi bali mu kuteekateeka bintu byabwe nga n'abamu batandiseddwa okukakala byegyabwe. Ebazizza gavumenti olw'okuba ekifo ekiteeketeeka obulungi. Agabalabudde abalala bali mu road reserve okuzaamuka nga bukyali. Ndikweyanza ino omusaada gwe bayita president atuwaire omukisa guno okutuuka ku wano okuva idinda mbaire Nsambya awo aibuti ndi wano ekigo. Twebaza omuntu eyatukoledde kano akatale akapya. Tubadde tubeera Nsambya nga tubeera mu nfuufu mu ttaka enkuba w'ejja ebintu byaffe bikubibwa enkuba n'ekintu nga kino wekiri. Ekintu kyonna kinyiridde tewali ttaka. Ate abatuuze b'ekibuga ne Kalagi mu ggombolola e Nalutuntu mu disitulikiti y'e Kassanda bali mu mazigaalo omugaga eyita nanye ettaka basaayidde ebirime n'ekigendererwa eky'okubagobako. Batulambuze n'emire ezisaayiddwa omubadde kasooli emmwanyi n'ebirala nga balaje ne bikikwatako okubayamba. Se wano nebba wange wetumuzise era ku ssaawa ya leero tuli mu kubonaabona ebibanja omukazi abitugyeko emmere azitemye ebitooke emmwanyi biki tetuyina tubonaabona. Agamba nti omukago ono akozesa eryanyi okubasenda nga Robert Ssentongo ssentebe wa kibuno asaba minisita w'ebyettaka Julius Nabakooba okugendayo okubataasa. Mu bagenzi bavaawo naye ekikwasa entiisa kubanga n'abasigaddewo baatanaba kuwa ssente okutegeeregana nabo ate abagobaganya ku kifuba baveewo. Nesenda era yabikomako bweti ne bagamba bagenda kunda byonna babijjawo babisanyeewo bagamba nti tufune tutwale abantu baffe ffe tubatwalewo.